Zabbuli ey'ensanvu ekitabo ekyokusatu. Zabbuli ya Asafu. Katonda awanirira abatuukirivu. Mazima Katonda wa kisa eri Isirayiri n'eri abo abalina emitima emirongoofu. Naye nze nali naatera okuterebuka okukkiriza kwange nga kuseebengerera, kubanga ab'amalala mbakwatirwa obuggya bwe ndaba babi nga balina omukisa. Bo tebalina kibaluma, balamu era b'amaanyi. Tebalaba nnaku ng'abantu abalala, tebabonaabona ng'abantu abalala. Amalala kyegava gabeera ng'omukuufu ogwetooloola obulago bwabwe, ettima libabikka ng'ekyambalo. Amaaso gaabwe gabakanusa olw'obugevvu, balina ebingi okukira omutima bye guyinza okwagala. Baduula era boogera bakudaala, beewaana ne batiisatiisa abalala. Boogera ebinyooma Katonda ali mu ggulu, banyooma n'abantu be ku nsi. Abantu kyebava bakyukira gye bali, bye boogera ne babikkiriza. Bagamba nti Katonda alimanya atya, era okumanya kulimu oyo ali waggulu ennyo. Ababi bwe batyo bwe baba, babeera bulungi bulijjo, beeyongera okugaggawala. Mazima nongooserezza bwereere omutima gwange ne neekuuma obutayonoonanga, kubanga mbonaabona okuzibya obudde ne nkangavvulwa buli nkya. Singa nayogera bwe ntyo sandibadde ng'omu ku baana bo. Bwe nalowooza bwe nnyinza okutegeera ekyo, kyannema ne nsirika, okutuusa lwe nagenda mu watukuvu wa Katonda ne ntegeera ebibatuukako ku nkomerero. Mazima abateeka wali obuseerezi bagwe bazikirire. Tebalwa kuggwaawo ne bazikirizibwa entiisa. Bayita ng'ekirooto eky'omuntu azuukuse. Ayi Mukama, bw'olizuukuka olinyooma ekifaananyi kyabwe. Kubanga omutima gwange gwannuma n'emmeeme yange ne yennyamira. Nali musiru nga sitegeera, nali ng'ensolo mu maaso go. Naye ndi wamu naawe ennaku zonna, onkutte omukono gwange ogwa ddyo. Ononnuŋŋamyanga n'amagezi go, era oluvannyuma olinzikiriza okuyingira mu kitiibwa. Ani gwe nnina mu ggulu wabula ggwe? So tewali mu nsi gwe njagala okuggyako ggwe. Omubiri gwange n'omutima gwange biyinza okunafuwa, naye Katonda ge maanyi g'omutima gwange n'omugabo gwange emirembe gyonna. Kubanga abakwewala balizikirira, olizikiriza abatali beesigwa abakulekawo. Naye kirungi nze nsemberere Katonda. Mukama Katonda mufudde ekiddukiro kyange, ndyoke njogerenga ku bikolwa byo byonna.